Umbaka wa maogola Sam Kutesa, danga ya president wa chivina cha Mwanga Magate, asisinkanye la kulembeze wa chivina cha NRM Ssembabule, okubanja lijente katika za chivina umuline ya kamyufu. Kutesa wada la kulembeze wa NRM wa magezi, wali mekuwa mudomo choka, wala nevi kula avi abwe, bila genti baga lukutuwa le chivina maso. Tumapinja kufuwe kukwe kwa la mumu limu, pia ambaga ni mbitundu, ndoze kikijo kuleta huu, ukutusa kufesi. Agambi ya ntimivu ya jali mkamyufu kaya ni RM akawe dena Dalam District ya Ssembabule. Kumulundi kuno tijeta akuda mkula wikako watu nasa waba kachiko kuluno. Okwete kike chimola chisabuli saba ntu okulonda vive ya gali de. Eto mtawa ano kumulundi ukwaita. Ndoza nikola ya funga NRM. Mkuorganizing a primaries ya limwe kukulamu. Ya limwe kukulamu. Kuvanga urusi ngurute uze urusi. Nsinkana eno yeetabyemu abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okuli n'omubaka omukyala w'Ssembabule Hajja Tanifa Kawoya, Ssentebe wa disitulikiti ya Ssembabule Dr. Eri Muhumuza n'abalala. BannaNRM baloopedde Kutesa bannakibiina batayagala kunoonyeza ku bannaabwe kalulu. Engambo esusse mu kibiina nga n'abakyala basabye baweebwe enkizo ku nsonga z'ekibiina. Ate minisita omubeezi w'abakozi n'amakolero kamanda batalingayo olunaku lw'eggulo yalabudde amakampuni agatulugunya abakozi n'okubalyaza amaanyi n'ategeeza nti amateeka mwe banaabakangavulira gagenda kwongerwamu amaanyi. Nolwekyo singa tusinkana kampani yonna oba ekolero yonna ebikolera oba ne tuliwa bannayuganda ngasi mu mateeka. Niyayogeredde mu kulambula amakolero mu Kampala nga yatandikidde ekkolero ya mukwano. Yalaze nga bagenda okutuuka mu buli kkolero ssaako n'ebitongole okulondoola emisaala gy'abakozi kubanga bakizudde nga bangi ensasula yaabwe tematiza. Etrainingki gye babawadde ate ebikwatagana n'embeera gye bakolera bitya. N'abantu bava bannayuganda nga bwe bakola kati. Okolero lya mukwano yabuuzizza abalikulira ebibuuzo eby'enjawulo ebikwatagana ku bakozi baabwe. Jacinta Bwanika ne William Buyondo be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.